Atimutunga akakiiko aka United Nations Human Rights Commission kakyagendera ddala mu maaso okuteeka embeera ku Gen. Yoweri Museveni ku byekuusa violation of human rights mu ggwanga lino erya Uganda. Ate kyaddaki ebyo nga bikyagenda mu maaso abasirikale oba amagye gasazeeko bubi nnyo ettendekero erya Makerere ne bakuba abaana okubattamu omuntu era nga kino ate bangi bakivumiridde ne bagamba nti gavumenti bulijjo bagamba nti waliwo abakola ebikolobero naddala ku bantu naye ate amagye ekikolwa kye galaze galagidde ddala nti ate bulijjo be bamu okubali mu nkwe ezikola ebikolobero nga bino engeri gye bakubyemu abaana bano moto oyinza okwewuunya era nga akavidiyo kano era nako YouTube tekakkirizaayo ngezezaako kabateerayo ogenda kasanga ku Olujiriro TV kavidiyo ako ate mwatunga bakuba abantu nkujukizamo ate Sheikh Musa Karim Sheikh Mukisa sorry Karim yewayo kubanga ate mwatu kuyamba yambako mu nsonga eziba ziganye nga kusomera edua egezako okubanga etereza buli ekiba kyesibye mu bulamu obwo gezako omu contactinga kwezi namba osobola okubanga ate mwatu ate omukwasaganya bulungi nnyo mulabike nti ensonga muzitereza naye nga Jordan kata Dubai, Saudi Arabia, batumirako mwena yona jemusinzira ne Uganda, tibagamba chemukola chamanyi nyo okuba kumukutu kafulu katusumbua na ite tujia kuzikiza tujia kusigala timotu tuba wa updates na inga atecha dachi amajiga jeno yowe litibwabura Museveni biega kola ataba ntutebabi sanyukide, oluvanyuma luwa kalulua kaba deyue Makerere omukulu amanyidua ngatanga odoi olokuba nti mutabaniwe na ye yabadde murese no atimatu yasazewo ayungule buyunguzi maje okuba abantu embo okubo naba opponent abagezeza ko kwesimba mutabaniwe olo baleke kifo mutabaniwe abelenga akitwala alia unopposed na yenga embera je bakubiddemo abana mbi nyonyonyo so mugezeko okumekinga shuwa ntika vidi yako mukalaba saidi za wali ku Olujiriro mujaka kasanti mwatu ate bigenda maso mugwanga sibirunji ya dena katono na inga PROJOURN media likinga commentinga edo subscribingi. Wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango soko bilango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.